إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما

oyogwe yatutumira nga kyakusasirar ebitonde byonna tumwanjagira okusasira okwo nemirembe bibere nga bibunira ddala abantu benyumba ye ne basahaba be bonna okutwalira awamu naabo bonna bamugobereras lblun abakiriza tugenda mumaaso nomusomo gwaffe ogukwatagana kuswala nga kumulundi ogwayita twagenda umaaso nokulaba ensonga ezikwatagana kubiseera byeswala eswala eno tugimanyi bulungi nga bwetwajinyonyola obukulu obugirimu nokuba nitugisaala mubukkati bwayo oba mubiseera byayo obutagiragajjalira kuba twalaba bulungi naddala mubigambo bya sheekhe uthaymini rahimahullah bweyatulaga obubi nobukambwe allahu subhanahu wataala bwalaga ku muntu alaga ajalidde esala nolwekyo abamanyi batuyambako okututegeza ebiseera ebikwatagana ku swala zino nga batulambuulira oba nga batulambikira ebigambo bya nabbi sallau alaii wasallama kumulundi ogwagwa twalaba ensonga mukaaga obawaliro tugenda kulaba ekyo allahu subaanahu wataala kyanabatusoboeseza waensonga zityawera ezetaga okutunulira before nga titunabakuyingira mu sola yenyini namu kunsonga itugenda okulaba olwaliro tugenda kutandikira kunsonga eyo musanvu ensonga eyo musanvu istihbabu istihbaabu taajin elmagharibi wa karahatu taakhiriha okukubirizibwa tukubirizibwa okwanguyiriza okusala esola ya magharibi era kitamwa esola magharibi okujikereya ani ukuba buna amirin radiyallahu anhu ukuba buna amirin sahabi wa nnabbi sallallahu allahu alaihi wasallama agamba nti anna nabiya sala allahu alaihi wasallama kaala nti mubaka wa allah yagamba nti la tazalu ummati bikhairin au aala alfitira lam yuakhiru almaghriba hatta tashtabika anujum nabi sala allahu alihi wasallam atugamba mu hadisi enu hadisi enu yakulabula tutekeddwa okugifunamu ekyokuyiga wa wakatonda yayogera bino yagamba nti la tazalu ummati abantu bekibiina kyange tebagenda kulekera awo la tazaalu ummati bikhayrin abantu b'ekibiina kyange bagenda kusigala nga bali kubulun bagenda kusigala nga bali ku bulungi au ala lfitira oba bagenda kusigala nga bali ku mbeera emanyiddwa ey'obubumbwa amakulu embeera y'obubumbwa obutonde bwaffe allahu subahanahu wataala yatutondera ku kubeera bulungi noolwekyo abantu bkibina kyanabi sawasalma bagenda kusigala nga bali kumbera yo eyobulungi malam uahiru magriba abantu ebbanga libalimala nga tibakereya tebalwisawo kusara solayamagaribi hatta tastabika nujumu tebagenda kuva kubulungi obwo ebanga libalimala nga tebalwisawo kusala magaribi nebalinda emunyenje nezimala okujja kuggulu eriyo abantu bangi baluyisawo esala yamagaribi mukugisaala emunyeenye nezituka n okujja kuggulu nga lwebajjukira okusaala ate ekyo kibaawo nnyo naddala mubiseera bya ramadaan abantu bangi umwezi gwa ramadan olwokuba liwo embeera yokusibulukuka eno bayingizawo okusibulukuka nebamala okulya emiwumbo gyemmere bagenda okugenda okuyingira mu sola nga emunyenye zitandisa okujja kuggulu ne baba nga bavudde ku sunna songa ate sunna yanabbi sallalaaliwasallama nganasbwatugamba yalyanga ntende namazzi nagenda okusaala bwemala nga okusaala nakomawo bwewaba ngawo ekyokulya nga akirya eyo yenkola tukimanyi ti esola ya mageribi okusinziira ku biseera byetwalaba nga giburiiru aze okusomesa nabbi sallala ali wasallama ebiseera byesola yesola yokka etaliiko biseera kuva ku ntandikwa okutuuka ku nkomerero gibulilu bwe yagja okusomesa nabbi salla llah alii wasallama ebiseera byesswala esswala esigadde zonna yajja ku ntandikwa ne ku nkomerero okugyako esswala ya magaribi yo yajja mu kiseera kye kimu ekyo era naakoma mu kiseera kye kimu ekyo okutulaga obukulu bwesswala eno okuba nti esaalibwa ku ntandikwa yaayo nabbi saaaaama n'atulaga obuzibu obukirimu nti abantu bekibiina kye bagenda okusigala nga bali ku bulungi kitegeeza nti bwe banaaleka okusaalanga esswala eno mu biseera bino ebisooka ne bagikeereya okutuuka emmunyenyerwe ezijjulwa ku ggulu nabbisaaasama agambye nti obulungi buno allah subhanahu wataala bwe yatuwa bujja kutugjibwako ads e ekka abudawuda salama bunlaqwa رضي الله عنه أغامبا انتي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مزمد دلا الله من كان يصلي المغرب إذا غربت الشمس وتوارت بالحجاب أغامبا انتي نبي صلى الله عليه وسلم أقول سيزن نكتة يوكو قميزة أن رسول الله مزمد دلا omubaka wa allah yasalanga eswala yamagaribi ida ghalabati eshamsu eswala eno yagisaalanga amangu ddalanga enjuba yakagwa watawaarati belhijabi amanguddalanga enjuba eguddeyo ebuliddeyo munyanga nabi sa wasalama yayimirizangawo eswala yamagaribi ey hadisi eri mutafau al eri mubukali ne musirimungene njatula ya imamu musilimu enjatula ya imamu bukari ekigambo galabat shamsu teiriim eigambo galabat shamsu mulwayaabuar rwyama mslim ono sahabi yagamba nti amangu ddala nga enjuba egudde kikyebayita enjuba twakinyonyola the san kadiskakakakenv akabeera kolaba aketolovu twakba ekifananyi ekyejji nti kirimu ekintu ekyakyenvu abaganda bagiyitanjuba lwaki kuba ekyoekyetoloova ekyo yenjuba yennyini so sigana amagulu gaaye abantu bangi babuzabuzibwa ensonga en okumanya nkulu shekh alibani bweyali ajogerako yaleeta ahadithi endala zetutasobola kuleeta wano mukaseera kano nga alaga bwobagenzi musftsalat nabi ahadithi ezo yazireeta nga alaga obukulu bwokusaala esala eno nga enjuba yakagwa nalaga nti basahaba bagamba nti basaalanga esala yamagaribi nebamala okugisaala bnnbakasuka obusaale nayena balabawekaguddektegebdde n bkatnulaay atlikumulembe nga abantubagenda okamusla yamaaribinga obudde bkklnoklbkitegeza nti tukerea esola eno era obulungi obwo nabissama bwayogerako bwebwe bwatugjibwako yoalaba nti tuli mukubonaabona tuli mu bizibu ebitagambika bwogenda nga ogattagatta ebigambo by'omubaka muhammadi salllahali wasallama beyatugamba nti kino bemunaakireka mujja kuggibwako obulungi mazima ddala olabira ddala nga obulungi bwatugjibwako naye tusaba allah subana wataala atuzzeyo ku ddiini yaffe nolwekyo esolayamagaribi tuyina okujanguya ennyo ennyo amangu ddala nga enjuba yakagwayo ate era waddayo newetegereza ebigambo byetwatunuulira mu misomo gyaffe egya ramadaani betwali twogera ku biseera ebyokusibuluka twaleeta obujulizi nabbi sal wasalama bweyali atambudde amala agamba biraali nti tukolera ekyokulya biraali amugamba obudde bukyali nabbi salawmugamba tukolere ekyokulya n'addamu emirundi esatu kati omuwogezi wa hadisi raawi omunyumya agamba nti mazima ddala ebiseera ebyo nga bw'olinnya ku nsolo y'omu muffe oba olyawo enjuba eno yinza okugirengera nga tennaba kwesolessa kati abakugu ne batandikawo okunnyonyola n'okulaga ebigambo ebyo lwaki sahabi yagamba bw'atyo nalwaki nabbi salla llah ali wasallama yalagira bw'atyo nga bweyalagira abamanyi batugamba nti tulamulira ggwe awwoobaoli kasitolaba nti enjuba eguddeyo awoobaoli tekikwetagisa kulinnya waggulu wakizimbe olonaku lumunina omusiraamu gwe nali njogera nayo ku nsonga eyo nga mugamba nti magalibi yeyingidde nagamba ntiobanga walinnye kukizimba awo enjuba eyo jajire ngero mugamba tetulamulira kuekyo tulamuliraffe kyetulaba wano gwekasito otunula ku ggulu noolaba nga enjuba eguddeyo you dont nida okulinnya ku kizimbe waggulu okukakasiza ddala bwonoolinnya ku kizimbe enjuba weneebulirirayo ddala nga oli ku kizimbe waggulu ekizimbe ekiwanvu omu naogenda okwekanga okukka wansi okutandika okusaala esswala eno n'okutuuka okugimala ojja kwekanga nga ogenda okugimala ng'obudde butandisa okukwata nolwekyo abakugu batugamba nti eyo eh, si ye namula tulamulira ku kino gwe chobo laba mukaseera ako barakallahu llahu fikum wajazaakum llahu khairan nolwekyo baganda bange ne banyinazabalungi eswalene eh, ya magiribi tetugikeereya ebbanga eh, tetunamala nga tetugikereyeza tujja kusigala nga tuli ku bulungi betunagikeereya obulungi buno bujja tutugibwako nga bwe tulabye mu hadiisa yieyoekitiibwa nga nabbi salla llahu alaihi wasallama atubuulira naamu ensonga yo munaana istihibaabu taakhiri el ishaai masamalam takun mashakka tukubirizibwa okwagazisa okukeereyo sola ya aisha ebbanga lyeri nga tewaliwo buzibu oba mama wa aisha radiyallahu anha qalat mama wa aisha radiyallahu llahu anha agamba nti atama nnabiyu sala llahu alhi wasallama dhata lailatin hatta dhahaba amatu llairi nti nabbi sala alayhi alhi wasallama ekiro kimu yalindiriza ya aisha najirindiriza mpaka eyo ngaekiro ekiseera ekisinga ekyekiro kigenze wahatta naama ahlu almasjidi abantu abali mumuzikiti ne batuka nokwebaka basahaba abalibalinda nabbi al wasalama nebatuka nokwebaka thumma kharaja fasalla naa nafuluma nabasaza akaal nabagamba innahu la waktuha laula suaala mat nabi saaama agamba nti kino no kyekiseera kyayo eswala eno eya isha singa bsinga satya kukalubiriza bantu bakibina kyange olab nabi sasama eswala enu yalinda ekiseera nekigenda muhadisi endage tua okulaba wansiawo munsonga eyomwenda eyongere okunyonyola naye abamanyi batugamba nti abantu bangi balina ebyetaago abantu bangi balina ebizibu kati eswala eno olwahadisi ya nabbi sallllaalii wasalama eyo mulimu ensonga bbiri mulimu okuba nti obulungi bungi obulimu esala eno bwebegikereyeza ate mulimu okuba nti nabbi salllaali wasallama teyayagala kukaluubiriza abantu bakibiinaki kitegeeza nti tutunulira abantu bekitundu etubeera ne masgid tutunulira abantu bekitundu bayimiridde batya embeera zaabwe kwetulamulira okusinzia ku hadisae kirungi nyo esal ene okugikereya nga tewaliwo obuzibu bwonna buyinza kudaeri aboabb bagisaala kmasgid mjama tiaaayi batugamba nti bwobwa mumisi nze eswalaene ya isha oba oli mumbeera nga toli mu posision ekusobosa kgenda kusaarajama kiba kirungi esala eno okubanga ogisaala mubiseera eyo ebyewala mubiseera ebyewala tukimanyi bulungi ebiseera byayo nga bwetwabiraba eswala eno eggwako muntasifu llairi wakati wekiro kati mukiseera ekisembayoeri nga esala eno atera okuggwaako nabisasalama yagamba nti lawaktuha laula an ashukka ala ummati kyekiseera kyayo kyennyini singa saatya

nga eri sipecifik kati eno ensonga enu gyetwogerako eri sipecifik ku salayaisha soi kusala endala ezisigadde kusalayaisha ngera bolabye bwetunyonyodde salayamagaribi ensonga yayo yanjawulo kusw edalaensonga yayo yanjawulo kusl endala kati naen bwetyo bweri wabula nti ekyenaku ensonga eno bangi twagifiisa tetugikolerako nlwekyo bwobanga oli bwomu oba tosobodde kugenda ku masigidi ate nga toli muntu mukeze wakwebaka kirungi esal eno nogisala erimubiseera byayo naeneetera okuggwako okusbolaokutekamunkola hadisi yanabiwm en naye bwetubeera nga tuli kumasigidi tutunulira obwetaavu bwabantu bano abasaaze kuba mulimu abakadde mulimu abayina ebizibu mulimu abakeera okukola ezo ensonga zonna ezo tuzikonsidalingakolaba nti hee umutewaggulu ataddewo maaa maaa ebbanga lyetumala nga tewaliwo kukaluubiriza oba buzibu bonna bujja kuviira mu nsonga eno eyokereesal en kugisala useraebsemaonolwekyo ensonga eyo njagadde nayo etegere bulungiabrakjakmaa ensonga muenda. karahatu nnawmi qablaha waalhadithi badaha lihairi maslahatin karahatu nawm qablaha okutamwa okwebaka ngatonda isha. Walhadithi badaha li ghairi maslahatin n'okunyumya emboozi oluvanyuma lwesala ya isha nga emboozi ezo teziriimu mugaso ezo zonyumya teziremumugaso ani abi hurairata radia allahu anhu no abu hurairata tummanyi omukugu mu ahadith za nnabi salllal wasallam atugamba ndi anna rasula sallallahu salla llah alahi wasallama mazima wa allah okusasa nemirembe bimubereko kana yakrahu qabla kabla ishai nabbi salla allahu alaihi wasallama yatamwanga nnyo okwebaka kabla al ishaai nga tannaba kusaala swala ya isha yatamwanga nnyo okwebaka nga tannaba kusaala swala ya isha wa lhadiitha baadaha ate era yatamwanga nnyo okunyumya emboozi oluvanyuma lwessala eno kitegeeza ki kitegeeza nti oluvannyuma lwamagaribi sikirungi kwebaka sikirungi kwebaka kuno kutamwa so si haram wabula kutamwa tekyandibadde kirungi tekikubirizibwa kwebaka oluvanyuma lwa magaribi naye sobola okwesanga mu mbeera nga ddala ddala olina okumala okwebakam tojja kusobola kumalako kulinda sola ya nshi eno lwaki anti nabi swalam yaamhadise endala nti buuliro otulo sitatu nga tukugwiridde sokawebake ne bwobanga ogenda kusaala otulo nwulira nga tuja sookawebakemu lwaki nti otulo tuno tuyinza okkusinza amaanyi nobeera musala ngaooma ebinu naye nga tobitegeera mukifo kyokusinza nokutendereza allah ate nbrna onolwekyo otulobb olagirwaber nnaye ngebyo byonna bisinziira ku biseera byeswala eno gyoba ogenda okusaala kati nabbi salla llah alai wasallama atamiddwa okwebaka nga tona bakusaala isha ate era natamwa emboozi ezinyumizibwa nga omaze okusaara eswala ya isha kitegeza nti kyamunkola yamubaka muhammad salllal wasallama oluvanyuma lwokusaala esola ya isha bwobanga twalina ddala nsonga nkulu zamugaso zoogenda kukola olagirwa kugenda webake lwaki nti okwebaka nga bukyali kiviirako omuntu okusobola okuzuukuka ekiro ebiseera bingi abantu bangi balim okuzuukukak ekiro oba okuzuukuka okusala esola ya fagiri nga obudde bukyali olwensonga nti abantu bano baba bebasereti lwaki baddaawo nebamaa okusala eswala yaisha nebatandika okubeera nga bakola ebintu ebitayina mugaso ebintu ebyo nebibavirako okuba ntino bebakalet at ate kwebakaleti kuno bnino balemerwa okuimukako ekiro oba balemerwa okusukuka okusala eswala yafagiri mubiseera byayo nagenda okuzukuka nga enjuba yavuddeyoda awo nno munange gwe bobeera mumbeera eyo muganda wange jjukira nti mubuziubujja kkujjira yamukiyama lwaki nti hadise yokwebaka omuntu eyeebase nti ekalamuemusitulwako eyinza obutakkolako lwaki gwe wenyini wataddewo ensonga ezijja okukulemesa okuzuukuka gwe wennyini otaddewo ensonga ezijja okukulemesa okuzuukuka nolwekyo tulina okwegendereza mu nsonga eyo nabbi alaihi wasalama kana yakrahu annauma kabla l ishai nabi am yatamwanga nnyo okwebaka wal walhadia badaha nokubanga tudda musitole ezitayinamugaso oluvanyuma lwesala yaisha adis eyo mutafaun al bukhari ne musilimu bukhari eri namba 5 munkaga mumunana a mukitakyamusirmu nabagambiye nti walio hadisi endala eyogera kukukereya esola ya Aisha hadisi enu seka yagireta munsonga ene endala nayenga era eyogera kukerewa kwanabi saama keyakerewa okusara ya yaisha hadisi en eva ku anas bun malik raalah anuaa onoanas bunimalik tumany elimuweereza wannabi salla llahu alihi wasallama agamba nti nadharna annabiya sala llahalai wasalama dhata lailatin wa hatta kana shatlu llaili yabuluguhu anas bunimalik agamba nti nabi sala aw salama yakereya yalisawo yalindiriza ekiro kimu yalindiriza esola ya isha hatta kana shatrul laili yabuluguhu nagirindiriza kutuuka eri nga ekimu kya kubiri ekyekiro kituuse nga ekimu ekyawakati ekyekiro kiyingidde amakulu ku nkomerero yebiseera byeswala eno nga bwe twabiraba kati agamba anas mulmalik nti fajaa baabali awo nga nab wmaek atuse baabali awo nga nabi alwasalama atuuse jjukira muhadisa eri yamamaafe aisha agamba nti nno wa hatta naama ahlu lmasjidi abantu bomuzikiti bebaka nokwebaka thumma kharaja fasalla oluvanyuma nabbi sa sama nafuluma najja okubasaza then nalyoka bagamba ebyo byebagamba kati anas buni malik agamba nti fajaa nabbi sala lla salama tuba tuli awo ngaze fasalla lana thumma khatabana fasalla lana thumma khatabana nabbi sal llah alihi wasallama bwajja natusaaza bwamala okutusaaza nabako ebigambo yetugamba fakaala naagamba nti ala inna nnasa kad swallu thumma rakadu mazima ddala abantu basadde n'okwebaka ne bebaka ategeza abantu abataliwano mjd abataliwo mu masijidi mukaseera ako agamba nti nno abantu basadde n'okwebaka ne bakolaki nebebaka wa innakum fislatin mantaartumu salata naye mwabasigadde wano nga mulinze essala eno lamtazaalu fi solatin ebbanga lyonna lye mumaze nga muli wano mulinze mubadde mu sswala ebbanga lye mumaze nga mulinda swala muwandikiddwako oba muwandikibwako nti muli mu sswola tukimanyi bulungi nabbi sallallahalhiwasallama muhadisi endala yagamba nti okulinda eswala okugenda mumasigidi nosala egmidnosala esala nimala nosigala mumasigidi awo ngaoleta aikali ngosoma kuran nga ekigenderwakyo kulinda swala ndala etuke naye ogisale eyokulabirako ogenzemagidymaabymaabasgwokola aikalioma qurani ojjukira allahu subhanahu wa taala oba oli mu dalasa osoma nga ekigendeerwa kyammwe mulinda esola ya isha eyingire mugisaale nabi saawsaama yagamba nti awo muwandiikibwako nti ekiseera ekyo kyonna muli mu swala nagamba nti ate ekyo kimu ku bintu ebisitula amadaala allah subahana wataala naberanga abasitula amadala mujana barak llahu fekum wajazakum llahu khairan hadisi n eri mutafakun hadisi ya anas ibn malik eri mutafaun ala eri mubukhari ne muslimu mukitabo kya bukari eri kunamba lukaaga0 hatha lafda hu era eyo njatula ya imamu bukari ate era kitabu kya imamu muslimu kunamba lukaaga mwananamba lukaga mwana nolwekyo mweyo hadisi tuyigamu nti nabi sala llaalh wasalama abantu bano abali bali nze mumasijidi yagamba nti bawandikibwako nti ebbanga alino lyona lyebamaze nga balinze babadde bali musola imagin allahu subahana wataala okuwandikako nti ebanga yalino lyona okuva kumagaribi okutuka lwemusadde in esala ya isha nti obadde musala ate ejjukira nabbi saatg hadisa endala nti omuntu asala esala ya isha mujama awandikibwako nti no ayimiridde ekitundu kyekiro kati basaala nesala ya fajiri mujama awandikibwako nti ekiro kino kyonna akimaze ali mussala banange ndozaolaba obulungi obuli mukusala esala mujama olaba obulungi bwobuisiramu sto buli woteeka omukono buliwooteeka engalo obeera mu kufuna naye munange empeera ezo tuzigayalirira ebintu ebyo tubigayalira saba allah subana wataala atuwa obusobozi okuba nti tuddayo ku diini yaffe tubere nga tuyimirizaawo eddiini eno nga nabbi salllaalwasalama naabo beyalinga nabo engeri gye bagiyimirizangawo na ensonga kumi istihbab tabkir bisubuhi fie awali waktiha wahuwa attagiriisu okukubirizibwa okukeera ennyo okwanguyiriza ennyo okusaala essola ya subuhi mu kiseera kyayi ekisooka sheeku yateeka mu brakit nagamba wahuwa attagiriisu amakulu nga obudde bukyakuti ما بيسازي نينقو بودة بوشاقوت سوسكولين دي لزا بودة كوبيلانتينو بويروكي دي دارا علي تحديث يا موافع عائشة رضي الله عنها قالت موافع عائشة رضي الله عنها جامبا كنا نساء المؤمنات يشهدن ما رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الفجر متلفعات بمروطهن موافع عائشة قام ب nti mazima abakyala babakkiriza abakyala babakkiriza yashhadna maa rasuli llahi salla allahu alaii wasallama bajanga ne basala salatul alfajiri mutalaffiat be murutihinna bajjyanga mu ya fajiri nga bonna bebikkiridde bambadde bigoye nga tosobola kubategeera tsumma yankalibna ila buyuutihinna hina yakliina ssolaata kati bamalanga okusaala essala eno nga baddayo mumayumba gaabwe la yacrifuhunna ahadun min al ghalasi maama waafa agamba nti ngaabakyala bano be bamala okusaala essala eno eyafagiri nga baddayo mu mayumba gaabwe nga tosobola kumutunira n'omutegeera nti ono gundi olwokuba nti babeeranga ekizikiza kikyaliyo amakulu ngaobudde tibnabakutangala amakulu ngobudde tebunabakutangala kati abakyala bano bagasa ebintu bibiri hadiisiremu ebintu bibiri mutalaffiatin bemoratihinna nga bambadde engoye bezingiridde mungoye ngasbola amakulu nga tosobola kubalaba nakubategeera kati ate bwogattako ekizikiza kino awo negujabagira nga toyinawoyinza kuyita kugamba nti oyo gundi obagundi kati maama waffe aisha ralla ana ayogera ebigambo bino ngekigendererwak ngekigendererwa kutulaga nti esswala eno bagisaalanga nebatuuka okugimaliriza ngaobudde bukakt ngaobudde bukakutte noolwekyo tukubirizibwa esswala ya fajiri okugisaala amangu ddala nga mambya yakasala amanu ddala a mambya yakasala kyekiseera ekisingako obulungi naye nga ojjukira nti eswala eno giburilu alaihi ssalam oyaja ogisomesa nabi sallalwasallama yamuyigiriza ebiseera byayo okuva kuntandikwa okutuuka kunkomeero amakulu olunaku olwasoka yajja kuntandikwa nga mamba yakasala ate omulundi ogwaddako najja nga enjuba enetera okuvaayo nolwikyo kitegeeza nti wakatyawo wakati webiseera ebyo byombi wewali esswala eyo kuba kibuliiru yagamba beyali amaliriza ngaamaze okumusomesa yamugamba nti mabaina haathaini al waktaini waktun wakati webiseera ebyo byombi nga bwe mbikulaze wewali ekiseera ekyeswala ezo kati ne tulaba nga nabbi salallaali wasallama anokoddemu essala yamagaribi okuba nti ebiseera byayo bifunda nlekyalalngabakirza esol yafajir tukubirizaban tuwanguiriza kbain tugisala tugimalirize nga obude tebonabktangalanaye abantu bangi nadala abahanafbhanf ala basasire abasajja abo kati munsi waneewaffe wetuwangalira bakoze omulimu munene okutambuza obusiramu okuzimba emizikiti okuyimirizawo eswala ezajama naye obuzibu bwe bayina nti bagoberera amadhaabu gaabwe bulindire okujjako kati abapubuka abato abasomye abagenzeko mu univesity esnga e sawudi e misiri naawalala bagenze bakyuka naye bano bamuzeyi abasomye nga erimu gye basoma eva pakistan balemera mu looko eswala ya fagiri bagisaala kati ekyokulabirako kati waneewaffe esala ya fagiri erina ekiseera kya saawa emunkitundu kati bo bagisaala mukimu ekyokusatu ekyeswala in ekisembayo kati webanga tugeze nti no fagiri yasaawa kumi nabbiri kitundu bo bagisaala kusaawa emu nekitundu amakulu imanyiwaki era neswala ya asiri naye bwe batyo bajyongerayo ne bagikereyo ekiseera kyayo bagamba mithirayini bwe bisiikirize bibiri amakulu ekiseera fe ekyabulijjo kyetusaliramu esala ya asiri wekibalirwa nti kiyingidde baate bonam b onr nolwekyo nabbi salllaalai wasallama bwato bweyasalanga esala yafajiri nga mama waae batugambye nolwekyo omugezi yenna ayagala obulungi okubusanga mumaaso ga alla suwat obulungi obwenkomeredde ayina kwekwata kunkola ya omubaka muhamadn wm nga bano abamuli okumpi bwebatusomesa era bwebatuyigiriza hadisi eyo eyamaama waafe isha r eritaa eri mubukari nemsmua bitano munsanvu mnana ae mukita kyamam enamaaamwanaanoklna arakl em wajaakmlh kaia tugenda kukomao olwalero ngaensonga zkyaliezkulaba a mao nsalla natulabye ensona ya olwaleroae esna nayemusanvu stihbab taid emagribi wakarahatu takhiriha okukubirizibwa okuba nti twanguiriza okusara esla ya magarebi nkuba nti kitamwa okuba nttugikereya ensonga eyo munana istibabu takhiri elisha malamtakun mashakka okukubirizibwa okuba nti tukereya tulwisawo okusara esola ya isha eno ebbanga lyerimala nga tekijja kuleta buzibu eri bano abaddubaallah abasaaze ensonga eyomwenda karahatu nawmi kablaha wal hadith badaha li ghairi maslahatin okutamwa okwebaka nga tona bakusaara isha ate nokutamwa okunyumya emboozi oluvanyuma lwesara ya isha nga tewaliwo maslaha tewaliwo bulungi bugenda kuvaamu nensonga nga olunaku olwalero yensonga eyokuna istihbab tabkir bisubh fe awal waktiha okubanga tukubirizibwa okwanguirize yo okusalaesala ya fagiri mubsera byayonlwkybadd bala balungi abakiriza nekubiriza nga namwebakubiriza twanguirize nyo okubtusale eswala zino mubiseera ebyo ebitulagiddwa tuleme kuzikereya biseera byazo okutuka kuggwaako nkukakasa bwona okereyo eswala eno neetuka mu biseera byayo ne biyitawo esswala eno tejja kukkirizibwa mu maaso ga allah okujja nga olina uthurun shariya ng'olina ensonga ekusonyisa ng'ensonga eyo yamu mateeka ga buisiramu ate nakino njagala nkijjukize era nkikooneko bwoba ngaolina ensonga yonna ekusonyisa okukeereya esswala eno oba okwongerayo ekyokulabirako nga oyina ensonga gyoliko nosalawo nti no ngenda kusindika eswola ya dhuhuri ngisaale ne asiri oyina okuleeta enniya ngaeswala eno tenaggwako oba okusindika esola ya magaribi nti nja gisala ne isha oyina okuleeta enniya nti ngenda kusindika eswala eno ngisaale ne isha koogeza nootaleeta eniya esala eno tejja kuwandiikibwako innama al amal binniyati ekyo njagadde tukiteekeko nnyo ebirowoozo enniya kintu kikulu buli mulimu gwonna gwogenda okukola guteekwa okubeerako enniya nolwekyo okusindika esswala eno gijja mu kiseera kyayo ogitwale mu kiseera kiri ekirala nga weeyambisa sunna oba weeyambisa olukusa nabbi salla llah alii wasallam le yakuwa oteekwa buteekwa okuleeta enniya otewteewa okuleeta enniya